Oli ku Ugandan lifestyle amanyanze segawa mulishidi. Ntuse na maulire aga okubabulira nti kampuni ya Middle East Consultants kosa ne company endala zigenze okubanga zigaddwa. Kale kampuni zineno wamanga zisobodde okubanga zijibwako ndoza contract oba license yazo emukuzo ye Middle East eno Middle East ndoza eri mbitundu byawe muyenga esobodde okubanga ejibwako contract okuli Al Saudi Agencies Limited nga nayo eri kibuye nayo esobodde okubanga ejibwako license nono eri kibuye ku Salama kosane Forbes Enterprises Limited nayo endagano mye kuno kuliko Eagles Supervision Limited nayo wetuogerera endagano tebachajina kuliko endala top notch nayo matu Top Notch Recruitment Services nayo techaina Sahara Recruitment Agencies esangibwa Rubaga Division kosane Fly International Jobs eye na muongo zo mwatu zonna zijidwa ku contract kale omuntu ajja kwebuuza nti kampuni za fezi neno omuli Middle East Top Notch nendala lwaki ziba zijibwako contract zazo mwatu ensonga zineno kano Edith Nakalema yali yaziyingira mudda nono kampuni ezisinga obungi zaali zajibwako da license naye esira tusobola oliteka ku kampuni ya Middle East bwotunula nti yali yajibwako license wale mu mwaka gwa 2022 mu mwezi ogwokubiri naye waliyo abanene Otuka ambaba nene tutegeza wame nisenge, tutegeza abantu oba wakuru mu government. Baba ine bagamba, nti ore bizibu ebibaddewo mu Middle East, nti bo, baso bado kubanti bagula kampuni eyo. Erane baba ine basubiza, abantu nti tugenda banga tuba sasura sente za mwe mwe na mwe na abafiri wakati. No, zizemu, oba ezemu okubanga. Egalwa era abantu bayo abasinga obungi ne babeeranga babaziza wali eri mu kampuni ya Eagles nayo yali egaddwa ne kati gye babatutte kale kankulambululire bulungi otegeere ensonga zino nga we zaatandika ne we zaali nti mu abantu abasoba mu lunaana abantu abasoba mu lunaana bali bajibwako sente okuva mu company ya Middle East buli omu yajibwako sente okusinziira we bayogerezeganya naye n'omulimu gwayagala okukola kale nonno mu kino omukulu oyo afaanana Kalema okusobola okuva kanona Kalema okusobola okuvaayo kunyala mwene ensonga kyali luvannyuma lw'abantu abasoba mu babiri oba bantu nga babiri okuvaayo ne bafa olw'ensonga nti bali bawadde akasente kaabwe ate ne baba nga we batyo tebasobodde okuba nti bayambibwa kale yayingira mu nsonga zino eno abantu abamu bagenda baddizibwa ebitundu ku sente zaabwe zibawaayo wawaayo obukadde busatu nga bakuddizayo akamu ekitundu waayo butaano bakuddizayo bubiri ekitundu naye tebasobola ndowooza sente ezo kubanga basasula ne zigwa kale we bituukidde olunaku olwaleero ng'abantu bangi beeyongedde okwemulugunya bagamba nti bannange ffe twagala akaffe kampuni zino zatusuubiza okututwala ebweru naye tukyali ku pending kale ekiseera kino eky'omuggalo bantu bangi nnyo ababadde bagenda maaso n'okubanga baferebwa nga tebamanyi kituufu kye balina kukola na kampuni ki gye balina kuyitamu ndowooza okugenda ebweru kale ate nonno bwe na banna ali eyo bw'oba obanja omu ku bana abantu mu bangi empolampola amanya nti baamufera yawaya akasente ke n'aferebwa kati kankusomera listi eno
Boba kona kovanja sente koga matiba na nzempezange mpezange manya byagana byatambula bubi bwacho nasolo kubanga alemwa okugenda ebwerwe kwankale mumanya ngenda kuba kusomera manya ne sente omuntu ezibabera bamuferako omanye kale ntandise no mukuru aitibwa ekirita David wonono nga weyo yiganga yaferwako obukadde butano mwemitwalo nsanvu mulungi Julius ono yaferwako butano atano mwetano aine oba anyine Byron ono nonno wakuliamu yaferwako butano ana namakula Stella ono wandegea yaferwako butano mwemitwalo 10 kale sija kosa kigambo ya ferebwa kangambe nti ya wayo butano 10 buluba muzamiru wono jinja mwana we dinda buna asatu mukaga komukisha babara kabale kale tusimbude ono ya wayo obukadde buna mwe mtwala abiri mukaga musasire Damali, chengera, oyawayo buna 10. Kale, kosa ne omichaloyo, nakabira, Joanita, ono wenasana, bambi, ya eva mubukadewe buna, obusolo kubanga bugula kaporoti, ebali bali gechibuka. Kale, omali, Ambrose, ono wentinda, satu nsanvu, nabiryo, Karolini, ono, satu nsanvu na sebuma, Michael, ntinda, busatu nsanvu wanyera Julius na wembali saidi zeyo bagisu kirabika busatu nsanvu busatu nsanvu nga muli banji kale kasomene bana balaba bidya busatu nsanvu kwe kuli kato abe ononga wa Kampala Road ne Drake kuikiriza ononga naye ndeba banobo nabonna obukadde busatu nsanvu kangene kono gobajjako obusatu ekitundu Bane wana wana wakubeche waina sendi. Yenaka chwa reste. Ae. Unungareo kabala gara. Kabala gara wakambaleo nyawa kaza abetu ndilayo. Kale. Naka chwa reste. Ono busatu chitundu. Nzira kono urashi. Kashaija. Edwardi. Onawera umenda Swedia. Bukade busatu. Mwemtu walo. Asatu mmosambu. Kaliesubula joy tabula. Chileka busatu nsanvu gwe senta wasajja ngawa kuwazendiwa neno akale sebyonda sebyonda Arafat busatu abiri kisitu Tony ono we chileka busatu abiri komukisha Sandra Ishaka ono we Ishaka busatu abiri na Nuwa Gaba Blues Chukubo, unuwa mchukubo, chukubo. Sawe, nabachi kande kati. Simani mkana nge jogenda kuda. Kati ono, wabusa tukumi, kogata ne nakabanda jeni. Ono, wawo, waise. Soro kuanga fere wako, obukadde busatu. Ngatako, no mkuru, amanyiki duanga mu anjuzi. Justas, ono we mbalala, bubili, chenda mkaga. Kulisi yange, yaliko nge ya fere wako, kusende nuntu mkale, nono, abana abatu alibwa mu Middle East, omuli Saudi, omuli Saudi, Jordani, nese ndarao, zumbanyi zimugena, bo, abasingo bonji wa gama, mje, tukena bako lia ko passport, nevi chibi, na, singo bonji vya, werele, katia ubanaye na msio zina sende, baina ukuba, ngawe babamu, ngawe wasome, minimum wage professional, ngawe plumber, abamu bazimbi abalabagala kola msaluni abalabagala kola msupermarket binyi nyo kati sente ezo zaukana ne bano ba maid so kwa santi maid batandikira okuvendera ku mitwalo chinana okutukira daleyo kadde kamwe mtwala abiri nokuda bagulu wechiba wechiri wadabamu bafuna sente zikawa nsiwe chinana nga babatemyete meka kasente kawe nezo zisende ze manyala singo bunje bazandikira okukola chi okuba nga bakola kale Katibanoa na usisura kwenye nubukadebutano, busatu plus,
ndoza baby ni mwabela bagula migure njeje mini mjibela wa mitono atenga jika kaka sene waso uka manti omulimu obogu waba plambi ingilicho nachona ndoja kwesa nganti ogena kubwa ukura milo satu kuda wagulu sina chindi tano obawa mwabela batu wala take nense ndara simanyi na ye mchisela chino mbutufu anze chenda oza nti okusinzira waizo baba wala we mili munga bikumi mili kubisa tu ni wasa nti awanda registeringa bali wakati waba antu lukumi kulukumi bitanu kata wandu lukumi kulukumi bitanu matu boloza mu okugamba nti nubule mufuni omulimu abamba bera bakulachi bafirwa kale kati baga ina maso ni baloza nti awanda wali serious na awanda wali serious tebaina mirimu oina eva milioni zetano kubawa mtu asobodde okubanga kubawa ifobe nano njogete kwa kabale wawa abantu weyo eka yeye yetaka oso jisa katika mune shumu kumeka mbubini kati omuntu akuwa milioni zetano chitegeza tunde eka zeye zetaka satu mwenye wala ku eka zetaka satu mategeza kubisa wewe bisatu kati omuntu atunze eka zetaka satu azaku wade sente ya gara kugenda weru within 3 to 4 years ngachukube kwa mwenye wanina zisasa nya spending akuleke mwendo kazi mbe kone hivi lala gweno genda maso nubanga mutufu tomu wade mnimu katino company zitu use okujibwako license chitegeza okujibwako license ya watu chakiriziwa kudamu kutwala bantu bweru wa gwanga chitegeza abasigaddeyo bwana mnenge na kale kampuni zikusobedde ezimu zijja kweyogerako zinyonyoleko basobola kubanga bazidiza license zazo nezo ezimu kuzesomye nga mu mulina okwe mulugunya musobola okunkubirako ne mungati bannange fe katunyonyola abantu baffe bonna be twatwale bweru tubabuulire ensonga we yali oba ensonga we badde era babere bakumu sobola kunkubirako nonoonyako nenzija nempulize emboozi n'okubeera abantu bo bwe wali otudde kuba mmanyi bantu banyo abagendedde mu zino kampani era n'abaana abali yabakuba ekyeyo mukimanyi nti zino kampani ezimu ze zaabatwala kale Middle East kibi nnyo top no kibi nnyo n'endala kibi nnyo naye kituyina omumanya kiri kimu twetereze ebyasobamu tutandike okubeera abalambulukufu nti kampani zino osanga in most cases zijja nezitandika okweranga weranga egamba twagala abakozi abasooka 10 kati abasooka 10 webaweza ate tegamba nti bannange bwe tubataaga baweddeyo ate basigalo bajja kati nowekanga nti bali manu 13 nga bagalako 10 kati bali abalala ebbiri olwenda weesanga nga tebalina mirimu gye bagenda kubawa kale njagala mubeere balambulukufu ebiseera ebimu nammwe abantu abawaayo akasente kammwe omuntu wakusaba nti sooka olete miliyoni 2 yongera yo 3 leyo kuna soka webuze nze ngenda funa ki lwaki basa basere nga zisina kinarabye ko so mubere begendereza nga moya kasende kamwe namu abagu awongo bamwenga mugule osoro kwata miliyoni 5 ngo mukadde nsanvu no bako business jo butandikamu mu mpola mpola business nyingi nyo waneno esobola otandika na miliyoni 5 within 1 year esoro kuwa buli mwezi akakadde kamu n'okudda waggulu sina chini ya mitwalo mukaga naye nga gwe boss gwe wekuzisa so just kugula bongo namwe abalooza ndi okwata waliyo kasente musobola kugende bwenu ne bukola ne mujja ejjambe era bangi abagenze ne bakola mu mpola mpola ne bafuna yes mwenabana ba asula mbakwatibwako ennaku abaali baagala okugenda ebweru okukola ne bitambula bubi mugume mujja funa kampani entuufu mujja funa abantu abatuufu ababatwala ebweru musobole okubanga mukola kale njogende speed ku mulundi guno olw'ensonga nti emboozi eno ebadde mpanvu ng'erimu ate ebintu bingi nnyo kandi n'ensalawo ngifunzefunze wadde bigamu mbadde mbijabulajabula naye kansuubire nti obubaka bwe nsobodde okuba nga njagala obatuusaako mu butegedde nsigala nze sigawa mulishi nga nina obukulu edigabe kirifisale sibe bulungi mweraba.